Simba. Allô? Wanji. Kare. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Iye, Nisha. Yusuf abeera wa? Okay. Awezeze myaka emeka? Naye ng'omanyi kimu nti bamuzaala leero. Okay. Yaze jjo yabadde King Saha. Bamuyita King Saha. Kale. Okay, kale, we bali kuwuliriza empologoma edeme. Okay, abazaalibwa olunaku olwaleero, event eyaliwo lunaku lwe mwazaalibwa kwe kufa kw'omusajja omukulu eyali owakabi ennyo ennyo gwe bayita John Fan Bruce Lee. Bruce Lee. Yes, olunaku olwaleero enaku z'omwezi nga abiri omwezi ogw'omusanvu lwe lunaku lwe yafa mu 1973. Bruce Lee yali musajja actor ate nga martial arts mu bikungufu yemu ku be bagamba bakabaka. Kyokka we ne yafiira ku myaka mito nnyo, myaka 32. Era nga kigambibwa nti yafa brain edema, ge bagamba nti eyinza okuba nga yavaako kuba kale neewo nnyo omuntu nga walukagga. Mboyo goalkeeper ani abagaye mbwe atwala ebikopo? Gyavudde yatutte ekikopo ki? Tembuguma kuba Arsenal gwe yaguze yasinga. Arsenal ekipa yayo gwe yaguze yabadde wa? Bayer Leverkusen yatwala ekikopo iwaabwe. Arsenal yatwala ekikopo ky'omwaka oguwedde. Yatuuka wa? Semifinal ki? Final za Europa. Kati twogera ku final za Europa ne twogera ku final za Champions League. Sincerely, walukagga. I mean, okay, fine. Oli wa Arsenal, no problem. But twogera ku final ya Champions League. Twogera ku final ya Europa. Ekyalemesa Liverpool otwala ekikopo ki? Ekya Champions League. Sala baamukuba. Naye ekyo eyo yali kipa. Kati kitegeeza ketufunye kipa kye kigenda okubaawo. Luli yalimu. Luli yalimu. Tinetukomawa. Amamba demba buulira Bruce Lee. Bruce Lee yazaalibwa musajja yazaalibwa enaku z'omwezi nga 2007 November 1994 eri mu San Francisco mu California. Kitaawe yali mu China. Kati naye ng'ate kigambibwa nti Bruce Lee yayinamu akasaayi akangereza. Kati kitaawe yali ku ttuwa mu China olw'okuba yali Chinese opera star. Kati yali ku ttuwa ye mu China gye yamuzaalira. Naye oluvannyuma 1981 ne baddayo Hong Kong ne babeera eyo. Kati Bruce Lee n'akula nga mwana azannya nnyo mu firimu ez'Abachina ezo, n'agenda n'azina n'asoma ebyokuzina n'okutraininga n'atraininga kye bayita Wing Chun style of Kung Fu. Manyi Kung Fu, kati tumuyita Kung Fu naye ba bamuyitanga mu China bamuyita Kung Fu. Kati yakola training n'atraininga mu ebyo ebya Wing Chun style of Kung Fu. Mu 1959 n'addayo mu America, eyo nno gye yasomera mu University ya Washington. N'aggulawo n'essomero lye mu Seattle eyo mu Washington, essomero lya martial arts. Mu 1964 n'awasa omukyala bamuyita Linda Emery. Then mu 1965 omukyala oyo n'azaala omusajja bamuyita Brandon Lee. Era bebaana babiri bebaayina. Baina abaana babiri, Brandon Lee ye mwana omukulu
kati mulikuwe nankaga mukaga Lee Bruce Lee na damu ne bagda mu Los Angeles era Bruce Lee na alika program bajita The Green Hornet mulikuwe nankaga mukaga paka nkaga musanvu na azanyao bajita Hornet is acrobatic sidekick kato nabera mu tournament yao ezenja ulu mu karate yao ngala bakubao na tendeka basajja bamanyao ba Steve McQueen na baladao nga batendeka musomero lile ya martial arts banyuma nagenda kati agendo langa mu Hollywood teba mwanyo mukisa kuzanya nadayo na mugezi soka nadayo muongo Kongo nadayo ko muongo Kongo kati yeje yafukira star nga mu filimu za ba Asia za aba China bichiba baini bachabo bona bana babera mu Asia nga ikabaka nazanya the big boss kumwe nansambu mugumu then mu nazanya mulikuwe na Samuel ili nazanya The Way of the Dragon. Kati The Way of the Dragon ye muku filmu zicha sinzo kubereza kabieza Bruce Lee. Ya jizanya nukumwe na Samuel ili ya juwandika na jidirectinga na vila sitawayo. Kati afurumia filmu ya dako bajita Enter the Dragon. Mu United States mu America mu Hollywood studio bajita Warner Bros. Kati mulikuwe na nsambu mwe satu. Filimu lwefuluma. Chokanga ate Bruce Lee. Ya filimu lwefuluma mu August. Nga Bruce Lee ya fude mu July. Kwanga ya fa. Ngaba inkugami ya ntipagamba ya ina brain. Chibaita brain edema. Ngabaga mantirapika ya fa. Kudagala liye ya mida. Idagala angachia ika. Lia ina reaction ya mbije liateka kumutwegwe. Enter the Dragon. Nefuka hit. Enter the Dragon never yakabi. Chokange yajizanya yafa. Enter the Dragon chigami wanti yakuba milioni dola ezisoba mu bibiri. Million dollars ezisoba mu bibiri. Enter the Dragon. Era Bruce Lee nafuka wa manyi nyo mu bazanyi ba film mu America nenga mugenzi. Nabogera ku musajja agamba omusajja omugenzi Bruce Lee. Saja ya yese film. Olaba nga wana metupuwa ulire nyimba za radio. Eze ya reka mstudio. Yewa gamba. Omusaja ya yese nyimba. Katine Bruce Lee weba gamba nga. Bruce Lee ya famu July. Nga abili. Kati ate mulukumre mu August. Mwezi gumu nana. Filmu yeyo ne fuluma. Ye filmu ye ya singu kutunda. Ya fuluma mwezi gumu nga amazo kufa. Kati omuzonambo kwenye bagu zayo. Musiate ilaje ya ziki bwa. Na ye. Okufa kwa Bruce Lee kwa tankani wanga bagamba nti kiki ekinzo kubanga kyavaako okuttibwa kwa okufa kwa Bruce Lee abamu nga bagamba nti Bruce Lee oyo ayinza okubanga abasajja aba China ba gangsters bayinza okubanga bebamutta kati ate olugambo lulalanga lugamba nti Bruce Lee ne family ye bayina ekisirani ekikwa ekikolimo Ndwai waika waliyo muntu yakolimira family ye nga fechikoli mecho chechavira ko Bruce Lee okufa na atali yakubugagga bwama anyenyo bwayandifunye munsi era echikoli mecho atera badamu ne bachogera munyo nga omusajja oyo omwana we gwe yaleka Brandon Lee ya afude Brandon Lee ye naye yafira ku myaka 28 choka kitawe yali afiride kwa 32 Kati Brandon Lee na yeye yali afuse wa manyi nyomu bakarati bakungufu. Mba. You know. Yero achisigena na enjogere la film. I'm be. You know. Kati Brandon Lee yali afude yafamu nga wa miaka 28. Chika nga chika mwanti bali bazanya filmu. Ni wabao, nga baina mfilimu kube sasi. Kati nga munu jibaino kuzanyisa. E inakubanga, teri muma sasi. Accidentally, ni wabao muntu ateke sasi mchemba. Mumundu jibagende okuzanyisa. Nenga bonewa nateba manyinga atena ajizade mutagende lede. Kati bali bazanya filmu bajita The Crow. Mumachua, inakusoma zinga satu mulumu chenda, lukumu nenda chenda mugumu. Omwana mutabani wa Bruce Lee nemam besas just yaunga ba shooting a film nemam besas mu byadala
yali aibali ba ino mkuba esasi afe mufirimu ne mkuba esasi nafa mubyaddala era ne bamutwala Seattle de bamuzika kulirana kitawe omusajjo we kubaita Brandon Lee kakati onako rwalero rwejweze kitegeza ndi bajweze emyaka kuva 1973 paka kati je miaka anga ameka miaka anamu etano miaka anamu etano kachanga Bruce Lee afa we unyewaize miaka anamu etano nga afude choka cha lista wakabi nanjia mchivuru wana atukube chivuru choka yafe miaka anamu etano imamiga